Nze siri muntu wa bulijjo, ndi musajja munnamateeka, ye nze Luyimbazi Nalukoola. Nze managing partner wa Nalukoola Kakeeto Advocates and Solicitors. Tutuula ku Masengere e Mengo. Amateeka tegatukkiriza kwewaanawaana naye nandibeewaaniddeko wano biki bye nnali nkoze. Naye lokansi ejja kunvunaana. Sitera kulabika eno naye wansanyudde nnyo bwenzize. Walungi nnyo era nja kukomawo n'olunaku olulala naddala nga waliwo ebintu ebivuganga wano olwaleero. Mu talenti ekyamazima kiri nti buli omu ali talented. Naye abantu batono abamanyi kiki kye balina mu talenti ekitone. Nze ndabika siri mulungi mu kuyita takisi. Okuziyita kuba mpulira nti abayita takisi bo bwe baba bayita ku supiidi nnene. Nze njogera mpola. Naye enjogera yange enyumira nnyo abalamuzi. Kubanga buli kye njogera omulamuzi aba akiwandiika. Na bwe kitya ayagala nnyo ayogera empola. Naawe bw'oba oli eyo kyalibadde kirungi n'ozuula wa w'olina ki? Talenti. Terimu bwa serious bw'amaanyi. Gwe ky'olabanga ekyo kye waalitaddemu amaanyi amangi bw'okiteekamu obwa serious obungi ate tokikola bulungi. Ndowooza mulabye wano abamu ababazanyeddemu. Ababadde serious ennyo mulabye nga tebabanyumisirizza. Naye ate abo ababadde nga tebali serious embeera nga bw'efaanana nga bwe bagikwata ekintu kitambudde. Ayina talanta ensi emunyumira nene ewaffe mu bwa puliida bwetutyo bwe tuli. Nti embeera bw'ejja bw'otyo bw'ogikwata. Omulamuzi bw'akugamba nti ate ono ebbaluwa gye yaleese ey'ekyalo emwanjula eraga ekyalo kirala ate endagamuntu eraga ekyalo kirala. Awo nga naawe otetenkanya mangu mu buyiiya nti omuntu oyo yasenguka. N'ava ku kyalo gye yafunira ndagamuntu kati ali mu kyalo ekirala. Yabadde tayinza kulimba kkooti ataddeyo eri gye yasenguka. Baluwa kwe kujijja ku kyalo kati gyasula. Obuyiiya obw'amangu. Oli bw'agamba nti oyogedde ebigambo ku mukulembeze w'ensi endala olw'okugamba nti yakwana omukazi mu Uganda. Kigenda kutukyawaganya n'ensi endala. Mugambe mangu awo nti onaalimba. Teri kintu kyongeza nkolagana nga mukwano. Omukulembeze w'eri bw'aba yagwa mu mukwano ne mukyalo w'ensi eyo. Kitegeeza nti enkolagana egenda kweyongera. Talanta naffe tuba nayo naye tuba ne creativity ekigambo ekikulu ennyo. Abazadde abali awo bino ebikolebwa wano si musaago si kuzannya. Era bano abaana bano bwe mba nfunye omukisa omukwatako kati amiina kuba nnyinza obutaddamu mukwatako. Abalina talanta emirundi mingi balina amasappe baba tebasemberekeka. Bano mubalabanga ab'okusaaga wano naye ekiseera kirituukanga mubalaba bulabi ku TV. Bwe banaabanga batambudde, nze mbasaba muloote nabo. Emirundi mingi mutera nnyo okuyisaamu amaaso talanta z'abaana bammwe. Bwe bamala okufuuka aba waggulu nga mwabanyiigira nabo ne babanyiigira. Kati bali waggulu mwagala baleete sukaali ng'ate bamuggyamu ebyo bye mutaayagalanga luli mu ki? Mu kusooka. Muloote nabo, bw'oloota n'omwana we afuuka ekyo ekirungi. Taata wa John F. Kennedy bwe yamuzaala yagamba, nzadde omwana agenda okufuuka pulezidenti wa Amerika. Yamala n'afuuka pulezidenti. Gwe omwana wo bw'omuzaala omanyi ky'oyagala afuuke oba tomanyi. Ogamba nti binajjiraawo nedda. Ekirala teri muntu musirusiru. Omuntu asobola okulemwa okufuuka puliida nga Nalukoola. Naye ng'ate bwe kijja mu kukyanga akapiira kafulu. Omuntu alemererwa okufuuka omusawo naye nga mulungi nnyo mu kusunajjita. Buli omu mugezi. Obuzibu bujjiraawo w'olabiranga ekyennyanja nga enkima ekisekeredde olw'okulemwa okuwalampa omuti. Naye ng'ate enkima yo nnungi mu kuwalampa omuti naye bwe kijja mu kuwuga ekyennyanja kye kisinga. Bassebo ne bannyabo buli omu mugezi omutawaana guli awo mu kuzuula kiki ky'osinga okuba omugezi. Saagala kwongera kwogera bigambo. Naye wano wansanyudde n'abantu abazze bali nakyo n'omukolo gutambula nga gutambula naturally.
naye bannaye mukimanyi bapulinda abalungi baba ne ssente. Nze nno gwe mulaba nazeemu ne ssente ntonotono njagala ndekeko wano emitwalo kkumi. Naye olunaku olulala oba oli awo ndijja nezikola ki nezisingawo. Saagala ziteekako lugezigezi nze simanyi biki bye mwagala. Naye awo we tuba tutandikira. Nsaba bandage wa gye ziraga. Wonalese edda. Basaba ne banyabo basaba munsonyiwe. Nyinza okuba nkoze ensobi nga njogera. Omanyi gwe aba mukama w'ebigambo by'ebbanga ly'omala nga tonnabyogera. Byogere ofuuke muddu waabyo. Bwe mba nnina ensobi ze nkoze munsonyiwe nnyo. Mukama abeere nammwe. Naye mmala kulaba mpaka zakulya nga sinnaba kugenda. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Anso, oli muntu munnange. Munnasookye mukabiye munno ddala. Anso nsaasira. Bane tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Teri muntu akwata mwaleti ng'asaaga. Abasajja balina emitima. Negayidde katongole teyanfuddeko.